Kenda kweba zawa zande abawagira program za Jesse Jone. Banangi, nganzo musora kutamu za somero lino. Newe munega tako ngaba zande. Wembaita ne mujia, nensomoro kukora ebintu bino byonna. Neba zanya wa zandavu, aba supporting program za Jesse Jone. Mwewa lenyo, mwewa lileta, te mujia ngo. Alipina neba wero wishes, tulina abantu abavevu. Ati nze nyinawo haji ne hajati abakoledde ni plate wano muli idi bawo abaana akasawo k'omuceere naye tebalina wano baana nebaza nnyo era ali wano ngatelongera koledde ni plate atusize okubakuumu nebaza nnyo bade nina kwebaza kiyamaani oyo kiyamaani ubira ku bantu sinza kwerabira musenyu gwe yampa ng'atandika essomero lino. Era twakisipikidde engeno yakuyiwawo n'abazadde bakyaliwo fene tutandika essomero nali mu bibaawo we yaliwo omusenyu ne ntali kufuna obwongo obuzimba structure ziri permanent naye luli twalimu temporary permanent mu bibaawo byaffe abazadde abasinga kati kulaba ssomero naye nga gyebivudde wala nnyo so nebaza ba directors naddala muwaso abasekendule bansapootinga nnyo. Eri yasooka naddala okunsapootinga yesinza mujja ku mumwa ye wa Hilton mukulu wa Denga atusapootinze ebbanga ddene yampa ttaani ssatu ku kalina eyo ezosobola zeera ttaani ssatu eza semiti n'azituwa mwebaza nnyo yeebale nnyo yeebalire ddala ne nebaza na buli omu nebaza aba homestone homestone mukyaliwo abo baliisizza abaana bamwe aba P7 abakoze ebibuuzo ba homestone schools bugazi bo baleeta n'akasawo k'omuceere be twasabira abaana ba P7 so nkoboola abantu mwenna n'abazadde baffe bwoba olina kyosobola okusapootinga essomero kyangu nakyo bisapootinge bano abaana bammwe bano abaana baffe omuntu omwana tomuzaala nti wuwo. Nze nyina muwala wange akola mu Sentinel Bank. Nepensanga abamanyi nti muwala wange akola mu Sentinel Bank. Nze siyagala kusimba layini mpaka namba. Era mmanya nti bw'agenda akola ki? Amuyamba. So bano abaana bonna baffe ekintu ky'okola oba okolera mwana wo mwana wa ggwanga. So batokolera wa muntu ng'oyo. N'olwekyo mbeebaza nnyo abasapootinga pulogulaamu z'essomero. Era tusaba mwongeremu amaanyi. Omwaka ogujja tulina sports day njagala okuva wano nafunye ba color patrol colors ziri nnya mugenda ziraba banaabeerawo wano balina music waabwe gwe baleeta mu competition wa colors naye nnyina kala emu erina patrol wayo era agisapootinga ye kaye property masters ibirirako kati nsaba abanzira basatu abanaava oyo asapootinga red red temugirowoozaako naye ndala mulowooze ku blue yero ne green ndakusanyukanyo nga nvudde wano nafunyeyo bakala patrons abatusapootinga kubanga okwambaza abaana abo kigambo costume si kyangu ate ffe Jesse Jone tulina polisi costume ekola omwaka guno ate si yekola ogujja waliwo abaatikkira abaana omwaka oguwedde wandike ku mikono nga yatikkira omwaka oguwedde mutopulas abazadde ndowooza bamwe tebayambala bwe bati si bwe kiri. Yes, but to choose a fashion, we need. So, first, you must know we together to call and design you. To take a cultural activities. To choose costumes. To take a zati. To take a moon you. Abana of Soro for a Chocolati. To go a gala. And Abazan, the Bebaza, or to support you now. Cultural activities to support a wound in your one. And then, many are several group. Ekikopo kya municipality ekya Gaalusi kiri mu ofiisi ya. Yes, kituufu ddala. Kiri mu ofiisi era ffe twakiwangula ba Jesse Jone. Mukikubire mu ngalo. Kubanga musasula bulungi school fees.